Muganda wange olwaleero katusome engeri gy'oyinza okubrighteninga muko skin yo nga okozesa carrot. Engeri gy'oyinza okujja dark spots ku skin yo nga okozesa carrot. Engeri gy'oyinza okutereeza skin yo n'ebeera nga tekyali dry nga okozesa carrot. Engeri gy'oyinza okufulaga skin ko nga kali light oba nga katangavu nga okozesa carrot. Mwanyi nazo ogenda funa ekintu ekiyitibwa carrot. Okwate carrot yo osokobe nga agyozaako. Ogenda funa ekiyitibwa grater oba akantu ke ba salidako ekundi nga carrot sezo nga obutungulu obwo kwe bakakuuta ogenda funa ekiyitibwa grater otandika obeera nga ogratinga carrot eyo edde mu pieces entono oba edde okubeera nga eringa ebisusunko ogenda funa ekintu ekiyitibwa coconut ogenda funa yo coconut ono coconut ono twagala tubenga tukola oil ayitibwa carrot oil stroke coconut oil ngebintu binene bigenda kuyamba okubeera nga bitereza skin yo nga bijijjamu kubeera nga eri dry nga bijijjako ekiwa dark spots nga bijijjako kujibeera nga kakanyavu wamu nawe aina enkanyanya olwaleero ngenda kusomesa engeri gy'oyinza okukozesa mu carrot ezo ne zibanga zikuyamba okutereza skin yo neba nga eri balanced funa carrot eyo otandika ogibeera nga ogigratinga oba ogiyisa ku grater etuuka okubeera nga efuuka ebiwunga oba bi powder ogenda giteeka omwo ogenda funayo okoneka oven ofuna oveni oba ofuneyo okukuuka naye kuuka eno ogenda giteeka ku omuliro ogukyasinze okubeera ogwa wansi ku muliro ogwa wansi ennyo tugenda fumba ebintu bino ne tugenda bifumba kujja tugenda bifumba bibeere nga byekwata oba nga byeta togenda kuwata kaoti eyo okwatene oil owa coconut obeere ng'obiteeka mu ntamu soka mu coconut oil oyo asobola okubeera nga yeeta omaliriza okumuteekamu olenda funa ne kauti zine z'omaze okusala ozisuule mu sepiki tofumba bintu bineeno ng'afumba omuceere oba ng'asiika omuceere oba ng'asiika amatooke mwanyina ze twagala bwagazi kujja mu supu ono owa kauti asobola okubeera nga tunyinyigiriza skin yaffe taniko kubeera ng'ofumba ebintu bino okumala eddakiika nga ttaano oba obibugumyako kyenyinza okukozesa ekintu ekyangu ngu titeekeko okumala eddakiika nga ttaano olaba nga coconut oil afuuse ekala ya kaut oli waddembe okubijjako w'obijjako ogenda biteeka mu kikopo oba ogenda funayo akasengejja otandika okubeera ng'obisengejja oteeke mu kikopo bibeere nga byettula omaliriza ogenda tandika okubeera nga wemasajingisa oil oyo owa kaut abeere nga akuyamba okutereza skin yo oba nga skin yo nga ngonvu nga nti omwami wakwatako yeegamba bannange ekyana kino eno kyenaakafuna kiringa ekyana ky'emyaka 16 yeeno engeri gy'ogenda obba ng'omasajingamuko ebifo ebyo oba omubiri gwo ogwo okubeera nga guli soft okubeera nga guvaako dark spot ate gweyagala okujjako dark spot masajinga ewali awo dark spot ne oil ono okumala eddakiika 15 ng'omasajingawo ne oil ono kusuubiza eno kaot katonda giwa amaanyi aga lightninga ebintu ebyo ebibeera ku skin sitandika okubeera ng'omasajingawo okumala eddakiika 15 inshaallah biinni rahmaani ogenda bbanga olaba enjawulo mu nnaku embale muganda wange ntunda oil asobola obbanga akuyamba okuteeza skin yo wamu n'ekizigo ekigenda okujjako dark spots ekigenda okujjako namakula ekigenda okujjako enkanyanya ekigenda okujjako pimples ekigenda okujjako embalabe ekigenda okujjako scars oba enkovu wamu nammwe abalina kye twandiise stretch marks mugaba tunda ekizigo kyosobola obbanga okozesa n'ebikuyamba okubeera nga kikujjako mugaba munnaku nnya n'obanga ofaanana fufaananyi nga kyana ki bebi munnaku nnya n'obanga ofaanana fufaananyi nga kyana ki kinyirira bunyirizi nga kwegamba ne tatwa abaana yeenyumiriza okubeera naawe obulungi bw'omukyala kwefaako mwanyi naze buli wewefaako n'omwami agenda funanga amaanyi agakutonera ebirabo omwami agenda funanga amaanyi agatambulamuko naawe ogenda omwami ajja funa amaanyi agakutwalako mu mikwano gye naye kiruma okutambula n'ekikazi naye nga buli omagambo ba yakinoonyaako ki mwana wa daddy nkubira ku namba yange eno 07064603 76 sobola okuba nga nkuwa ekizigo ekigenda okuyamba okubalansi nga skin yebeere balansed kyetegeeza okubeera balansed nti ekiri wansi n'ekiri waggulu nga bifaanagana obe mukyala mweru omukyala omweru anyirira nkuwa ekizigo ekigenda okulightninga biri ebyalagirwa ng'oyagala spa lightening cream bannange weeri jangu tukwerule oba tukufuula omuntu omweru anyirira okukamala obeere nga tolinga baneno bwe bayerusa naye nga batya n'okutuula mu musana mwana wa daddy gwe naye ng'oli mweru naye nga wakozesaako ekizigo ne kikookya jangu nkuwe oil agenda obba nga akuyamba
oba ekizibu kyeno banga bikuyamba kubanga bitereza skin yo edde butonga ebeerange growinga ebeerenga onyirira mwana wadali ntunda oil liftinga kabina wamuna mwe abagala okwongera ku size ya kabina oba abagala okuzayo amabere ngabeeranga ag'omwana w'emyaka 16 ntunda oil gosolo bango massaging sebele ya feyo neliddirayo ddala ne bango mutima gw'embogo mwana wadali ntunda oil ngongendo bango massaging sebele ya feyo eriyayika liddeyo buto libeerenga lisimbye libenga omutima gw'embogo libenga ery'omwana w'emyaka 16 tusangibwa zana ku luguudo lw'entebe road tukola ne deliveries mukwano ddamu otukubyeko ku namba ya feno 0706 46 0376 jangu obirenga ofananga chibebi h2 tuzeo kaskini ko kabenga kafananga ufana inga kawamara muto jangu wangu lile package enu eja sabu nejira kone oil nejira kone chizigo obirenga olimuchala omwe simbo omuchala anyirira omuchala tegelekeka omuchala kaswaza kutambula na ye.